oliku SB4 media tugusa ensonga olunaku olwaleero nga omunanga olukeera ngaolina pulaani zo ez'okutambulatambulamu twali tutambulatambulamuko nga tugenda bujjuwa okulaba kutunda ku bazadde abatuzaala naye tuba tuyitawo emisetamu ekuti titusanze teti nga ziri awo omukolo guli awo embuutu netulengera omukka gakulyoka mu bbanga kubba omukka gwegubadde gwa mmindi netugamba tukyamewo tugenza okutuukawo era embeera nga wala tugenza okucwaka kukyama munnange nga mbuutu nsaasi ngalabi namungira baziri wali emmindi omukka yagukoze ekikomi mu bbanga ng'ekiri wali eri bannange tugenza okubuulirizaako timunaba guno omukolo ki guno omukolo gwani nebagamba mulinde mulaba omugenyi omukulu agenda okujja tuba tubadde tukyali awo nga munnange motoka ejja motoka esoose bodaboda esoose nezijja nga bodaboda nyingi nezituyitako netukeuluka emotoka ejja era munanga olugubadde olunaku olwaleero embeera nga wogiraba woofiisi enu ebadde emanyiddwa ng'eyasseka kola nama wano ebusega nayo ebwetu emuvudde mu mikono egenze ddala sweti mu mikono gya maama fiina era nga woofiisi eyo ekwasibwa maama fiina mu butongole webuze woofiisi enu yaani woofiisi eno ebadde y'omukulu abadde omwogezi wa jajuma nesenga kulanama omwogezi ono nga ye mukulu kapompo era mbu ettaka lino kwokuli woofiisi eno nga walalengera ettaka erino ya mukulu oyo mukulu kapompo ne mukyala we Nnaalongo naye mbu eri baavuddeyo tobuuze munnange ate fe tebamanyidde eri ate kati eno miki nagamba SB4 muli ku kife twavuddeyo boogedde ebigambo bingi nnyo naye munnange tutudde mu kafubo n'omukulu ono jajja kapompo atubuuliddemu ensonga ku lwaki yasaze eddiiro n'ava eri owasinga kulanama n'ajja maama fiina era emboozi eyo era mu maaso awo girindirire ogenda kubanga ogiraba naye ng'ekiriwo jjukira nti jajja kapompo oyo nga womulaba mu bifaananyi omusajja oyo y'abadde omwogezi wa jajja jjumba nesenga kulanama nga ye mwogezi waabwe nga buli mukola abeerako nga ye mwogezi ng'ayogera ennimi nnyingi nnyo ayogera oluzungu luswayiri ludaama alina ennimi nnyingi nnyo era ng'abadde akola kyamaanyi nnyo munnange ku sayidi eyo naye munnange ekyembi avuddeyo biggwerawa mu kuvaayo tavuddeyo yekka avuddeyo ne mukyala we ate si bokka bawula bavuddeyo ne woofiisi yaabwe woofiisi yaabwe nayo nebagitwaliramu tebavuddeyo ate bokka waliwo abantu bangi nnyo munnange mbu abavuddeyoeyo omukolo guno mune gutandika butandisi so beerako laba omukolo guno laba omukolo guno gunnyonnyoke katulabe omukolo weewaawo bakama bange nsooka okwaniriza maama wange ate nganze vaisiwe nsooka okwaniriza pulezidenti wange maama fiina nsanyuse nnyo okulaba naabo bonna bazze naaba okwerekedde bammemba bannange abaki bwe tufuka joint forum nsanyuse nnyo nammwe bannange okubalaba abasawo ab'ebitiibwa buli omu mu kitiibwa kye nsanyuse nnyo okubalaba mbeebaza okujja abangi bwe muti ate n'okubeera obumu ebigambo byange sitera kuba na bingi naye mbakuutira ebigambo bino nti ngaffe joint forum nga maama waffe omulungi maama fiina ekimuwanguza kiri ekintu eki mazima maama fiina ekimuwangiza kiki mazima ekyokubiri maama fiina ekimuwanguza bwenkanya n'obutanyiiga maama fiina kusaba ogende tugende tutambule n'enkola eyo njagala okubategeeza ow'amaanyi talwana ow'amaanyi takola ki talwana gwa mulwanyisa gwokola ki ye maama fiina maama fiina
nina chintu chenalaba kuwalusi kanchu kede wakatono nga kulanama ne musajja we nga basalira ente kuki ku lusozi fetuludde ku lusozi olwo emyaka egiwerera ddala nga nesebya yakyaliwo ekifo kye basaliramu ente eyo kibakuba bukubi kya misambo tisayirwamu musaayi era njagala mbakakase nti yeyongera buki yeyongera buzibu emisambo gigenda kumukolaki kumukuba njagala mbakuutira ekintu kimu mwena abasawo b'ekinnansi abali wano munywerere mu kukuma byoto munywerere ku bajjajjammwe munywerere ku mazima obusawo bugenda kukolaki bugenda kutereera njagala mbabuulire walusi si lwe lusozi oluzanyibwako ti lumale kugasalibwako omuki omusaayi ate najja akola ekikolobero naddira ente ya kinene enzirugavu n'agisalira mu kifo ekitasalirwamu ya rabbi agenda kufuna ekiwezo kugenda kukiraba nga kwetonda bwabanga kwetonda agende yetonde mangu wabula maama Fino oyina amaanyi kubanga njagala kakase nti emisambwa egiri wano gyonna gyakulonda gikuuma gwe yajja n'ayogera ekintu kimu jumba yayogera ekintu kimu mbu maama Fina mbu mukazi afuga atya walusi yekulanama musajja kulanama musajja otyo kati maama Fina nga bwe yalonda nze nensobola okuba nga nzanya ekifo ky'obusajja naye n'alaba nti alonda omufere azanya ekifo kye musaasidde mwali mulabyeko omuntu azaala omuntu mu lubaala ate n'amuwasa mwali mukirabye ago simawo mukirano njagala mbategeze edda baabakwatanga ne babateeka ku muliro ne babookya bwe babanga bayinanye ennyanja baabakwatanga ne babateekako ejjinja ne babasuula mu mazzi naye kati emisambwa gye gigenda okukola ki okubabonereza kitegeeza nti jjajja Kapompo agenda tubuulira lwaki ali ne maama Fino olwaleero bale tunabitegeera twagala tubimanya mukama mulungi mbalamusiza basawo bannange amanya n'eddoboozi yenze muzukulu wa Kapompo omukooki saabalungamya w'abasawo b'ekinnansi mu ggwanga akadde kano munzikirize nsooke okwebaza mukadde waffe pulezidenti jeno w'abasawo b'ekinnansi mu ggwanga ng'ate yennyaffe atuleze okutuuka we tutuuse maama tusanyuse okulaba weebale kujja mukyo mbasaba muwuliriza ebigambo bino n'obwegendereza olunaku olwaleero nze naluwandiisa edda mu ddayala yange nti eggwanga lizza engulu eggwanga lizzeewa nga bulijjo olweyo olukadde weebale kutegeera nsonga maama Fina abadde ampulira luuyeeri ewasenga kulannama naye nga bulijjo tosobola kumanya muze gwa mukyala nga tena bakufumbawo musezi oba si musezi naye mukyo bwewangaala naye ogenda okuzuukuka ng'eyabadde mu buliri yafulumye dda ekidirira okola ki omuzabuza mu bakadde be nti genda olannamire mu bakadde bo va mu maka gange baganda bange tukkirize nti kulannama nze mbadde ntambula naye naye olw'obulimba obukuusa obukumpanya obunanfuusi haramu haramaini
Nze nkomye weka ewa mama mama fina mukadde waffe atulere obusawo bugende maaso nga tuli kitole atubadde eruyi eri ebaddeyo mukyala kulannama ne bawe ejjumba lubawaligaweesa naye ng'ekigenda erwa kyabwe kya ddiini yaabwe gye sisobola kuyingiramu ndi musajja musiraamu siyinza kulya nkaafu haramu haramaini sisobola kulya nkaafu nze jjajjange yafanga musajja mujungute abajungute be baalwanira obusiraamu ekiri mu history sisobola kuva mu busiraamu era sisobola kukaafu wala ebigendererwa byabaddeko mukyala kulannama si bya busawo wabula bya ddiini yaabwe mukyo nzize ntambula naye twaliko mu lukuŋŋaane wankulukuku nga lugaba basale nga ne foomu weziri ezigaba basale naye nkulayirira mu bye bawandiisa ku basale bakaaba buki wemuli aba temuli wa babasale mujje wa maama mujje wa maama musembere wano DJ, mama, abakyala obwo n'abakuli maaso nandisabye muveemu omu yaboogerere obulumi bwe balina obulumi bwe balina n'ennaku bwe bali ku mitima bazze gy'oli beekubira omulanga maama obadduukirire bakyala bannamwandu bakyala tebaliiko ayamba naye akasente kaabwe baakabajjako kwako oyogerere banno aliwa maama mukadde waffe Pulezidenti Jeno w'abasawo b'ekinnansi mu ggwanga mu mbeera eyo nga gy'olabye kikulaga nti omuntu oyo yeenoonyeza bibye afeera bufezi bantu goge mazima ate bannayuganda nsaba mbabuulire kino nti omukyala kulannama yakutte essimu ye n'akubira abadde n'abakyala we n'alongo balikanda kwasira ng'amugamba nti kapompo ŋŋenda kufa naye ŋŋenda kugwa kava nsindika abasajja bange bagwe kava ku geeti ye mukube abasasi mutirewo likodi tugirina twamulikodinze era maama eggwanga litegedde ekinambaako buli omu akimanye nti kulannama yakikoze nti kulannama yakoze eki yakikoze mukyo mukadde wange natambudde ne tiimu ebadde etambula n'omukyala oyo era tiimu eyo nga yo yasazeewo
negateza kutambula na mtu afanna bwatyo. Mukade wange President Geno tuina sungula sungula chairperson wa Koboko. Wewe uko wapi? Songa karibu hapa ndugu yangu. Oyo chairperson wa Koboko. Abantu bafe mama. Tulina Ajusi Ibrahim chairperson ya Yumbe. Chairperson ya Yumbe. Songa karibu hapa. Chairperson ya mama yo, chairperson wa Koboko mkuru sungula. Tulina omukuru Edema Majidu sekuritari wa Arua mama na ye asembe de joli. Oyo ye sekuritari wa Arua. Oyo ye Ayus Buruhan chairperson ya Yumbe na ye yake ametaanza kutambula na bantu wao. Tuina Musa Husaini chairperson wa Maracha. Yuko wapi? Chairperson Maracha. Yuko wapi? Songa karibu kwa mama omtoree salamu. Huyo ndio kiongozi yenyu. Asetini. Tuina Zabibu Sitabua otureza la mama kuja karibu opigie President Geno salamu. Tuendere umpatie barabara apite. Mama songa karibu otore mama salamu. Mama huyo ndiyo Zabibu Sitabua Treasurer Arua District. Asentini. Tuina Waswa Ari chairperson Arua District. Waswa Ari wewe uko wapi? Chairman ya Arua songa karibu upigie mama salamu. Komakeki coordinator Achori Region. Mama huyo ndio chairperson ya Arua District ndiye anaitwa Waswa Ari. Iko coordinator Achori Region. Komakeki yuko wapi? Aliniambia ati tumbe nasumbua yeye. Saa nyingine yuko kamaenda kwa ofisini. Vice chairperson Guru. Aboga yuko wapi? Tumbe na yuano. Yetoro demu. Fine. Tulina Wansono Isa. Chairman Bujiri. Oyono musoga mwene mwene. Oluso gorume nyemufu. Lerugando lutufu. Yangu mganda wange. Wansono Isa. Abebu shoga bario. Bario. Wansono Isa. Wansono Isa. Sembero buze kumama. Sembero buze kumama. Oyotia person. Owa Bujiri. Waiswa. Songa karibu pigia mama Sara. Huyo ndio Wansono Isa. Azene costa namba ukuve Bujiri. Akomeweka. Mama tuina Jaja Mwanga Siraje. Chairman wa Kisto District. Ndio huyo avuka furuvu. Chairman wa Jaja Mwanga mupero bugalo. Mumpero bugalo yalengede wale kitangala. Mama tuina Salongo Semanda chairperson Kajastoni Council. Semirano muganda ange obuze ku mama yoga akola mu banka yoga mama tuina abade na bachala oluiruli ngate mu mbaga ye yali metroni yoyo mama akuri ku lusekere na rongo bari kanda kwasira. Eyobu kumpanya eyobu limba nobu na ufusi
basaze omama bakomye weka baje patamulemu ne mukade ofe ngagwe mama abeke toke ateno yongezo mwana abasaba nange kino te babalimba nti kapompo ja muti satisa kubanga kalenda yange Allah tabaraka wa taala ya jina ato muganda agamba loyagaliza mukachitao luta nyoko atenze nasabira ndi kama yembe emisambwa abalongo nemizimu jabajajange mucho nti amazima tugogere gasigalenga machi mazima nandi bade mujudo kutisi batisibwa omanyi bulijjo bulimba bwambala fulati naye amazima gambala ngato ya kakondo amakulu ti obulimba bwe busoko kola ki okutuuka amazima gasoba naye gamala ne gakola ki ne gatuuka kale mukadde wange munzikirize kye tunoonya mu nsi be basawo okutambulira awamu okubeera abooluganda nga tuli bafamire emu n'okulwanyisa obufere era maama nze nsanyuse akadde kano okusitukanojja otandise okulwanyisa obufere kubanga eggwanga lyonna mwekweseemu mu busawo bw'ekinansi abeenoonyeza ebyabwe naye maama ekikakasa ensonga eyo ojja kugigusa n'olw'ebigambo ebyo maama ng'otuuse wano maama woofiisi eno ebadde yaweebwa kulannama naye woofiisi eyo kulannama twagimugobyemu kuba talina muwadde olwataanu talina muwadde fanica n'emu talinako wadde ekikumi kye era maama nkukakasa okuva leero eno woofiisi yo paka mukama lwali tujulula nsaba katonda w'abajjajja ffe maama akumpeera omukisa wa aza assalamualeykum warahmatullahi taala barakatu basaba ne banyama musoke mudde ebbali bannange tufula ebigambo by'abantu bannange nsanyuse nnyo okumpa omukisa okubeerako wano nammwe nebasiza nnyo abantu okuteekamu obwesige ne mujja mu maka gange gana amaka gange bannange mwenna abali wano mutuule entende gana amaka gange kiringa ng'omukyala gw'osalawo n'omwami nti ono omwami mukyaye genda n'ono kubanga bwenda byemu fyuca olwaleero luno saabalimba sibalimbangako singa kulannama abadde mukwano gwange ate mbadde nnyo ku lusegere lwe naye nga singa kulannama yannimba nange ne mbalimba ebigambo bingi nti mukkakkane singa kulannama ajja tukolera kye twagala naye nagenda mu maaso ga maama ono ne mwegayirira nze ndi mukyala wa muvumenti awulira nga takyagala kyogeraku abireke naye nze kyendi ne mugamba oli maama oli mukyala wa muvumenti njagala nnyo okukwatagana naawe nze nasituka ne ngenda mu maka ge ne mwegayirira ajja akulembere ekibiina kyendimu n'abantu bange bendi nabo bentambula nabo bwekinaaluma nsonyiwe kubanga nze ndi kikyalo era bwe nfuna obuzibu bwonna neetooloddwa magye neetooloddwa poliisi nze ndi mukyala ayambala yunifoomu mukimanyi erudda wano okiwulira naye nze kyeŋŋamba titweteeketeeke bulungi era abalabe bonna tujja kubazuula bannabusega mwenna maama fiina ono gwendeese mu maaso gamu
amanyo abantu n'omuntu kyali era ayagala nnyo abantu kubanga mama Fina tobozi lya president Museveni kubanga wabeera wabeera ekyo banneyomba kitwogeredeni Museveni abeewo NRM ebeewo banogeza ekyogero kubanga nkyagala mwami bita oyo mulaba kakati banayi mbabuli omuntu bw'omwesiga ennyo n'omwesiga ate n'afuukira omuyaayi akati pulezidenti mama Fina pulezidenti genowa talimu buyaayi kuba teyeekweka ali ku mazima nabwekanya teyeekweka bagenda ne bagamba mama Fina atatula mu bantu bannanga atuddewa ekyo kibadde kimukuba nnyo kanveewo Mama Fina ali mu bantu era ayogera n'abantu era tumwagala ng'abantu abaawamu mukitegeera kubanga Mama Fina amanyi ebintu byaffe byonna senga kulannama kyaliko kya buyaaye kubanga omuntu tosobola kulimba muntu olwaleero enkya n'omulimba nze namuwa ofiisi eno nga tampadde na kikumi kuba yali mukwano gwange nga mwagala muwulira era nsiimuddeko byonna byonna ebibaddeko nze naalongo n'ebisiimulako era kati ntaddeko akakala kanga nze kekansanyusa bwe katunako bwenti kubanga n'ettooke bwe lyengera liddamu yero bannange era ekintu ekya yero kiwoomerera ng'omubisi gw'enjuki omubisi gugamaanyi mu yero kati nze ndi wa yero nvaamu omubisi ogwo bannange ebigambo ebingi akati banereka mangolire hatae nze nasabire mpewo zaku ataki mwana mukitegeera bulungi era abamanyi nkoledde ku kuseka kuno emyaka abiri mweki mwetaano nooza mwe bendimu bannange nimbye essabo lyange liri ku kkubo liryawo sifunangako anoonya sifunangako kwe neekweka nkolera mu lujjudde naye omuntu n'osabira ng'olina emyaka ana mu etaano oba ataano kakati awuba bufere ndoza nae mukitegere kubanga nze kyembagamba ndi mukyala eyakwatibwa empewo era mumanyi abamanyi bamanyi mu bufumbo mazeemu emyaka aga asatu era nyina ttaano waliwo ne mukodomi we yeritaa amusaba enkoko eno naye erantamiga muwulira bannange abazzukulu mwenna abaagaliza ebirungi mama Fina pulezidenti jeno wange mama nsanyusa okulaba obwedda sinnakulaba obwedda nkumanya nga sikulaba bana abaana obwedda banno mbuyatuuse nze nga simulaba njagala agule ennyumba eyo kubanga ye ofiisi ye gye namutegekedde njagala agigulewo tugiyingire mu butongole era mumanye nti eyo ofiisi ya mama Fina anaayitangaawo ku kkubo tugenda kuteekako ekipande kinene nnyo ekya mama Fina ngavuga nti mama Fina abeewo nange katonda wa bajjajjange basabo n'abannyabo bampita walugembe nga mbadde wabavubuka mu kibiina kyakulannama ekyobufere naye bwe twatunuddeluddemu ne tulaba nga gyatutwala nga tukyaka ng'ebintu bya byonna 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 bya bufere byakulimba afeera buli muntu ava mu kufeera abalwadde natangaka n'okufeera mwe bannyini twagaza okulaba ng'ekibiina kya bufere ne tukivaamu ne tudda waka era maama tukomyewo awaka tusaba ekibiina kyaffe kiddemu okutambula nga bwe kyali okuva edda teera ekya kampeyini banoonye sente kulannama yajja kufera gavumenti
asobola okulabika yeteekawo yeeyita omukulembeze w'abasawo b'ekinnansi Pulezidenti Museveni amulabe naye amuyita amuwe ssente kubanga Pulezidenti Museveni walaba abantu abalina ekkumi alowooza nti ddala we yalina abantu naye nga kulannama mufere kulannama bw'abanga mufere agenda okulaba nga Pulezidenti Museveni tamuwuliza adda ku lusozi walusi atandika okuyita enkiiko n'ekidinyidinyi kyabwe kino ekyakibwetere okusobola okugenda ewalusi nga bakuŋŋaanya abantu ng'ekiro nga babasomesa bayingire mu people power muwulira bannange fe abasawo b'ekinnansi tumanyi Pulezidenti Museveni ye yakomyawo ebyobuwangwa n'ennono tulina omufiirako okulaba nga tumuwa akalulu niwe banaakola batya era ffe omulimu gwe tukola gwakunoonyeza pulezidenti waffe era tumanyi nti ajja kuwangula n'ebyoto tubikuma naye nga pulezidenti jeno waffe ye maama Fina maama Fina mukulembeze nze naliko deputy vice president we naye waliwo ebyatutabula n'omugenzi Musanje Kyabaggu nampita era kati nakola ekibiina era nze defensive joint nze twala ebyokwerinda mu kibiina kye naye njagala mbannyonnyolemu abasawo b'ekinnansi oba abantu abatujjamu kulannama si musawo kulannama ye muntu omufere yaferere South Africa n'agenda n'abba ssente n'azifuna South Africa nga kwatadde n'okwetunda era kulannama erinnya lye si ye kulannama ye kulandama kulandama mulundi ffe tetujja kukkiriza be Burundi bajja bafuga wano obusawo bwekiki bw'ekinnansi bajjaba maama Fina azaliwa Kyaggwe kitaawe ye Mukalazi era nze kennyini mu lumbe lwa Mukalazi nagulente nekubeerane maama Fina netusobola okubeerayo naye kaakati jjumba aligaweesa nekulannama bayimirire bagambe nti maama Fina mulundi nga tukimanyi nga tukimanyiiko bulungi nnyo nejjumba aligaweesa mulundi nagendayo mu kuziika mwannyina teri muntu yenna ayogera Luganda waabwe bw'oba oyagala okutegeera Jjumba aligaweesa nti mulundi bwe baamala okukwatagana ne bamanya nti olumva ne basobola bagamba katukole obufumbo tugende tubba abasawo b'ekinnansi n'okufera abantu era Jjumba aligaweesa eddiini gy'agamba mukimanye bulungi nti omuntu atali Muganda akopa nnyo okulaba nti asinga Abaganda okumanya eby'omunda ye Jjumba aligaweesa yakopa nnyo amanye ebyobuwangwa bya Buganda n'empewo za Buganda yefuula omuki omusawo ekirala Jjumba aligaweesa namukwatako ngabbi omusajja agenda okutunda transfoma nga bagimutumye n'agitunda miliyoni 15 bwanga bwa mirembe n'amukwata nze nanunula nga bamubyeko mugwanga bwa mulembe amuwambyeko ekibanja kyayiika 7 nengendi wa bwanga bwa mulembe nyamujjako endagaano yenjigisa Jjumba aligaweesa Jjumba aligaweesa mufere maama Fina webale nnyo okulongoosa olusozi lw'ewalusi mwe babadde beekweka mu mayinja nekulannama ne bafera abantu kati maama Fina yazuula nti olusozi lw'ewalusi lujja kuleeta obuzibu basaddaakireko abantu era emisambo ebizibu bye bazze bakola walusi si maama Fina yabireese okukyusa ki omusamba gwe walusi gwanyize kubanga walusi yensi muwulira bannange bannange njagala obannyonnyola mwe bannamawulire mumanye nti maama Fina ye musawo ye mukulembeze w'ebibiina ebibiina atwala ebibiina bingi mwe muli n'ekyange mwe muli n'ebyabalala ebibiina biwera 30 n'ekintu maama Fina pulezidenti jeno maama Fina si pulezidenti wa kibiina kimu era maama Fina tanoonya ssente mu basawo bakinnansi nga kulannama w'abadde akola ki w'abadde agira w'abadde anoonya pulezidenti jeno tekimukakatako kutunda satifikeeti nga kulannama w'abadde atunda maama Fina weebale nnyokola mulimu nakusitula mpewo za Buganda kugenda nfulya nekulannama kati apangisa abadde alina ennyumba ey'amaanyi bino bye yayingiddemu si bintu bya muzannyo lubaale takwata muntu wa myaka 5 kulannama ewaabwe tali bazzukulu
ye ya manyecho njakalamba nyonyole betwa samira tulibato jenyu musajja na samira era nyu musamizo wa amanyi ate shirimu nende sikolagana na muntu mufere kulanna ate sikolagana na muntu malaya kulanna matayaja kulembera basaho ba kinnasi yajja kulonja na manyaja basaho ba kinnasi mulimu abavubuka abalungi kanende mfunemu omusajja era kwa mulimu yamala okufuna kulannama ekyo kye yakola bannange njagala mbannyonyole kulannama nze yagenda ku polisi n'awaaba n'agamba mama fina apadde miliyoni 10 bagende bankwate banzite n'agamba n'awaayo ripoti nti mmamayingo bagenda mutta nakubira omukulu wa polisi ne mugamba oyo akuwadde ripoti agambye ati mama fina yagenda okutta namugamba kwate oyo akuwadde ripoti akulaga agenda okunzita era tewaita dakiika bbiri abamajambiya ne bagire wange nga baagala kuntema ekitegeeza nti kulannama abasirikale baakozesa bamukuuma ku bubbi kubanga omuntu bw'omala okufuna abasirikale ne bwonobba obyakyokuwaabira mu kitongole kya gavumenti kale nkakasa nga nnyonnyola mu abakulembeze oba amagye oba poliisi abawa abantu ng'abo mwerimbise mu bubbi bwa kulannama era tubadde tubasaba kyoba olaba omuntu webamuwa omusirikale takkirizibwa gwe mama fina ng'omusirikale wo tosobola muwa baawo tagenda amukuume eyo polisi mweri abawuwo ku buwo kati abasirikale kulannama babadde akozesa abadde akoza nejjumba aligaweesa nga bamukuuma mu bubbi kale nno njagala mbannyonyole nga njogala ebigambo bino nze sikiirakiira nze ndi musajja eyatulainyinga ate nga ndi wamagye nenamba ngikolaki njiina sirina kyenkolaki sirina kyenkya naye kulannama wanabanga azanya ajja mukumira ebyoto n'omukka gujja munyoka emabega kimu mama fina lavuye besipakidde besirese omwaka 2020 mugu mwabalamire buli omwafuna ekyayagala basebo ne banyabo sebo
kabona abakulembeze ebina mwenna abegatia mu joint forum executive ya joint forum abakulembeze mu Uganda neddagano buwangwa kwaffe bachairman ba district bachairman b'emiruka banna bachala mwenna bannange ensanyuse okubalaba mwebale ku bachairman b'ebina ebirala mukulu Miramayengo ne mukulu Munansi abalina ebibiina ebyamanyi bazeewo emyaka mwebale kukkiriza ne munneegattako abakulembeze okuva e Busoga abakalicha abavudde mu lusegere lw'omugenzi Bujagali bannange nsangaire ino nsangaire irala mwebale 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 kunenda nze nanda kubendanga mpaka okufa kwange abe Busoga baliyo basaba ne banyabo wabeerawo ekintu ekijja mu bulamu n'ogamba osanga sinze osanga sinze kwe mwennyini weesunako n'oganeeyenze mama Fina ng'oli mulogo mama Fina yasamira kino kyokka kyendiko wano kibalaga ti mama Fina ki kino kyendiko wano kibalaga ti mama Fina yakola ki nakola ki yasamira ngenda bawaayo akantu katono nnyo akalaga nti mama Fina yasamira wano abantu wetuyimiridde wano wemulaba wano mbadde sikirizibwa kuyimirira wadde mitaza asatu era nga sisuubira nti nsobola okukyama wa mwe ababadde nga wano mubadde mulabawo basirikale nga bye bakuumawo nayitako wano olunaku lumu waliwo omwana wali gwe baali bakozesezza ndowooza taata gwala epinze wali wandaba neempitawo nengene etuyamba omwana tumujjane netumutwala mu ddwaliro omwana najjanjabibwa n'awona ne nyina n'afuna bizinesi era akwera mu maaso wali naye bwe nali nvaayo nga naakatuuka ewaka omukyala omu n'akuba essimu n'ambuuza nti obadde okola ki ku ofiisi yange mubutuufu nga simayinawo eri tibakulabye ng'osimbawo eddagala ne mugamba nze nti ne mugamba tekiribaawo kubanga ate obudde obuloga ggwe bwe mankuloze nkulogera eddakiika 45 so sina budde bukolaki bukuloga naye ebintu ebigenze bitambula nze mmaze n'abantu bano executive yange muyimirire mmaze ne executive yange eno emyaka egigenda okuwera 20 naye nga tewali lutalo tewali luki naye ekisinga okwewuunyisa mubaamu omuntu asikirizibwa n'akola ki n'agenda n'awubuka mbadde n'abakulembeze abaze banneesimbako bangi ono mwana muto ku nzeko junior mbadde n'abantu abaali abamanyi abanneesimbako naye ne bamaanyi bafukamaya ne beetonda ne baneetondera naye byonna mbadde mulaba ebyobuvuyo ebyokulwanagana ebyaki ebyokuyomba nze mbadde mbitwala bayiza we nga mmanyi nti ekiseera kigenda kutuuka mpunziko mulundi ki baawule omulenzi ku musajja ekyo musawo naye nenjagala okumuwunzika nga alina baakutteko abannuma ti singa aba abakutteko n'abatwala lwe ŋŋenda okumulaga bakafayo esembayo mbandi awo ntirumira Mayengo yimirira mbandi awo nti Kapompo neŋŋamba bano banyigidde ki mbandi awo nono saloni
Walu no mulala ndoza nga bagenze na ye baba ambi na bayimira bwimirize ku radio ne bawulira nti wali yesente omanyi byanja ulo kunyimya anti nina nokulabika anti olina ebintu byanja ulo okutegeera sente ojikwatako nokweyisaagirina nayo byaki nebagenda mwami Kapompo nkolaganye naye emyaka abiri nakajja obutakolagana naye emyezi etaano nga kulanda maamubbi emyezi emeka nze kyenakola neŋŋamba omusamize tayomba muntu gwe bayise omusamize takola ki neŋŋamba abanywanyi bange abo nti mukuume abaana abo bonna balina okudde bali baagala batewakola ki ebyewalusi ne biyingirawo neŋŋenda ewalusi ne bankwasa olusozi lw'ewalusi katwatandise n'okutereeza era mu gwokuna mwetegeke mwenna mu gwokuna tugenda okubayo olukuŋŋaana gaggadde operesoni kuba bwavu neŋŋenda mu misambwa nengigamba emisambwa gyattu emirimu gyange gigenda kutuula olw'abantu babiri Kapompo ne Naalongo njagala mubakwate batabuke eddakiika bbiri bakomewo eri tebalaba nti eri bali ku kikyamu bali ku bufere omusajja yasamira ayogeza ejjembe mu bbanga emisana ttuku saaliwo nali ndi nina mu safaali zange nga owaavubuka oliwo owaavubuka wuuyo nga gumutembye chamani wuuli mwami Kapompo nga gumutembye Naalongo nga gumutembye chamani w'ebugiri nga gumutembye bonna ngenda okuwira nga baliwa kulenga Kapompo yangambye ekintu ekyo nti nze maama omaze nange emyaka mingi nzikiririza mu muntu musamize sikiririza mu kidiini diini nzikiririza mu mazima sikiririza mu muntu muki ne baŋŋaana oba okyali awo nti tulina kyetutegeeza neno mbadde manyi okujaano bayizawe tigenda kusanga Naalongo ne ekizekitivu ye bankwasa ofiisi nga simanyi ti kino kyonna eki kyokka munjagadde mumbuuze nti bajja lwakumeka okunsaba okuba nga bankwasa ofiisi bajja lwa mukaaga essaawa 11 ez'olweggulo leero mande be bantu abangi bwe bati kasenga abaalangira wiiki bandi bajja bameka ne baŋŋamba twagala tukuwe ofiisi kunze ofiisi ki nti ofiisi nti ofiisi ki nti eri ebaddemu nti ebaddemu ani nti oli nti eri ofiisi yo tebangako ye n'omundi naki mukikkiriza nti emisambwa gikola kulanne bakwasa alimbira ano bakwata mukwate omanyi kye kitegeeza amaka mwobadde baawo n'akufulumya n'akutwa mu katale n'awasizamu omukyalo omulala naye nze simunenya musaba yonna gyali kubanga mukyala munnange bayinza okuba ebigambo bingi bye bamugamba naye ekintu kyonna okubeera expert waakyo sooka okitandike sooka okitandike obukulembeze togwira buki nze mundaba wano waliwo omwami yayogeddanga nti maama fina mukyala Naalongo maama fina bamulanga butamulaba ti maama totuwa buki obutabawa budde yensonga lwaki mukyanjagala nnyo nga bwemunjagala omuntu bw'otandika okusiba mu bantu b'okulembera essabo ly'ekasubi ery'ennabuti ery'emukono ery'ekiboga nti pulezidenti ajja musale embuzi pulezidenti ajja ŋŋenda waziridda mu pulezidenti ajja buli saawa pulezidenti okubalinnyirira si kiki kyetaaga nga ebintu biri organized bulungi kati nga Kapompo bw'ataddewo ofiisi eno weeri asobola okuga nti pulezidenti buluvannyuma lwa mwezi jangu ku ofiisi otukole ki otulambule ebiwandiiko weebiri atunde ebiwandiiko naye nneme nga kujja buli mande omuntu gwalaba yeewuuba ennyo mu ofiisi ye nga pulezidenti aba mu feri
kasira lwacha ate omuntu aine mirimu jojo kololinyo ugenda jindi ugenda jindi atosi be mu basaongo batochalingo kuwa sente zeno gwenadira mbigero mugenza alongo bene ba mutwalanga omuntu eyalinga akoleddo busawo nebyenja ulabaliwo ku mulembe kwa bene gwenda kati bachaliwo na bali kachikumimira bali ku mulembe kwa salongo bene baba beba kulembeze chabalina nono huno nchabalina abali woku mulembe kwa salongo benguru nchaina boku kachiko lwachi nchaina boku bama nye nkola yange nchi mama kuwa gapu ni weko ila chokola chi choya gala noru echo sina kwa nyeza kweba za mkuluka pompu kulawa mazima na buwekanya sina kwa nyeza kweba za mchala narongo na inga bwe tutandise bwe tulibera emirembe jonna toli chuku ogenda kulaba abantu abalina lavu mu nsi atenga eririyo nga taina teyetaddeko kamulisa naye nga eririyo mukulu kapo ngenda kutambula naawe obulamu bwange bwonna temujja kuddamu kuwulira nti maama fina ne kapompo baawukanye waliwo mukulu jajja muwanga Jaja mwanga bonala bentambu la zetambu demu nga wakameti na uwe ozeo ingi de na uwe badomu kwa haba baka metonda banga ku ogenda kulabo mkwano wa mama fina tugenda kutambulida wamu e banga liona ofisi njani liza atera njia kula budi ya chisobo kajituse kumutindo kusinga mwebati tuwade tuogela nunga tukia atude ne muyira ebigambo abachala ebaze ngabogera wana ababibwa saga kuyingira nnyo mudiru za muntu ze yakola na bantu nenzo obulimu gwange gwa kuyamba ki so njagenda abachala baba mpandikide mbalina wano ngai baba mpandikide ne simu za mwe ngenda kola ekisoboka gwe nsobodde okuyamba muyambe che muyambye mutandikize obulamu bwa so n'olwekyo nze nsaba bannayuganda mwegendereze ebintu ebimu publicity zino ze zitunda abantu omuntu afuluma eri from nowhere akamala ewiiki bbiri ensi neyagala emutunde nga mutufu byayogera si birambulufu naye akozesa social media okubbirako abaki abantu mwe abalwadde abajja waffe mwegendereze ne gavumenti egezeeko okutunuulira abasirikale baayo nti ddala omusirikale ono mutuufu kati nze nna omusirikale wange wuno pulezidenti yeyabaako ndi kumpewo ensi endaba pulezidenti ye yabampa n'atowa order mama fina yeetaaga VIP si bano bo buno bunduki ku bunduki obwo VIP ate ng'ayina amayinja si kulutu oba okitegeera kati n'olwekyo twetaaga abasirikale abali organized omuntu bw'omuwa abasirikale lambika nti wabamuwa gavumenti eveeyo nti ewadde gundi abasirikale bamanyiko okusinga abantu okubeera ku bunkeke gwe babbi abaki ogendayo olw'okuba nga oli alina baki ate oluusi nga naye ayinza okubapangisa baki bapangisi omuntu n'opangisa aloko difensi n'ogisuuse waluusi so nze mba sibitegeera executive nsaba tukwatagane wamu ne mwami kapompo n'omukyalo ono okusoomoozebwa kungi nnyo kwe tufunye nammwe mukkiriza tulina okusoomoozebwa ate era mukkiriza nti waliwo obunafu bwa maama fiina siba tukyogerako ne tuula mu byaffe bwe manzikiza nti tulina obunafu bwa maama fiina mwenga mmwe abakulembeze musooke mwejjemu enkoyi nga ffe abakulembeze nga mmwe ffe nga bwe tuli ku executive tusooke twejjemu enkoyi enkozi ezireetera ono n'adduka oli n'adduka okunyoomagana nti maama fiina waatali ofiisi eyinza okumma mukyanaalonga ekitiibwa mukyana omunaga lwaki banjerega lwaki banvuma mukyana temunaga nti anze ofiisi kyakisobola mwe muvaamu ekireeta n'emiyaayu okutusikira abantu baffe gye batwala n'olwekyo tukwatage nga tuli omuntu ki wewabeera bwensobi ejiddwawo mu kibiina kyaffe tutuule tugende gundi okoze bubi mukulu ono aba alina obutakkaanya n'omuntu omulaveeyo abwatule mukulu munnansi alina obutakkaanya ne gundi naye kira tugyemu ebyenfuna okulowooleza maama fiina nti buli kimu yanaakikola
ekibanja isamu kati lwacha yambe sinesi za bantu fena takola chi nena zali wani na kuyamba mtu kwenda benesi masiro akoli musawo kuyambe nga mu butufu omutima kwange moyo wange tangamiti noyo mukole chi sente zange nkola nkole siso kwa miaka 14 ngaba mpaka nesawa yakati nkola chi Benzo mwende mbamba wate lima kusinzi ila bujiringwa limu sawo gamenti fengata tu wate Awate haba silamu, awate vano, ushiraba Chechiva mwafina filo wakisa tuwa Oina afgama mpano umuwa Enchane yele vila tuwakozechi Kwa mwate Mwami kapopo sina vijijibi ya kukira Una kulumate nungo Wanga kwe ampise wano Kata kwe waza Webali kukiriza kudaka Namwe mbasa bawe wakula wakula ulisawa Mwajia kutuke yungu tumere Olokuwa ngogechi mami kuisimu ita jikute katika ngende wagundi olokuwa mvuganya. Iba tebikola chi? Tebikola. Nabali ya bacha aliyoba ni muje. Muje kwa ndoze sigade ya batu wali inga basatu. Muje banange. Mwe wale nyo basa wale banyabo. Mukama katonda. Mama mukadi wafuna mafina eno office ekwasizo kutongole kuyamba nokutasa abasaba ekinansi nokulwanyisa obufere obubadde bukudde ejjembe mu ggwanga lyaffe mama kikakasa bulungi nti ogenda kununula n'okuggyawo obufere obubadde bwerimbisa masaba ekinansi mama ofiisi yo okuva leero zanyo neyanzeege omukulu mwami kapompo essaawa zino n'omukyala Nalongo abavuddeyo okunegattako ne mumpa omulimu omunene nnyo bwe guti ogw'okunkwasa ofiisi ng'ate sisasudde wadde ekikumi naye ntambuza emirimu gy'abasawo ahe na mji nkwasa nti ebbanga lyonna gikoleremu emirimu gyonna gyoyagala taata nsaba tukolaganire wamu tukolere wamu emirimu gyaffe awabaanyi mbuulirewo tusobole okuluŋŋamya okwegobako abafere mu uganda abafere olinnya ly'abasawo b'ekinnansi abafere badde mu mirimu gyabwe gye baali bakola obusawo busigale nga bulungi neyanza nnyo Ekisooka kye ngenda okutandikirako kwe kuba nti buli abaddemu obunyiivu adda gye tuli twamaze okulaba nti buli abantu lw'ogenda bagamba ku nsobi zaabwe beewakula ne beekanga nga beetadde mu kikwekweto mu kigurupu ekitali kituufu ekigurupu ekikyamu nwanyisiza nnyo obufere naye obufere buzibu nnyo okulwanyisa kubanga buli lwogezaako okulwanyisa abafere ng'ate bakola ekibiina kyabwe ne ngenda gezaako nnyo okulwana kuba ndi mukazi mulwanyi ofiisi eno tugigudde mu butongole era ngambe eggwanga lyonna nti ofiisi ebadde ey'omukyalo oli ya mama Fina ofiisi eri wano Busega tugenda kwerawo emirimu so tulina n'ofiisi zaffe nnene bulanchi ziri nasana basobola okujja nga buli musawo yenna akulinako complain nti oba wamubba bajja kuwabire tukutwale mu mbuga z'amateeka omusasule n'okwongera okulwanyisa ebisaddaaka abantu n'ettemu eryeyongedde mu ggwanga n'abantu obutatulugunya nnyo bannaabwe kuba tuli mu ggwanga kati eri okutulugunya abamu balina demokulasi abamu tebalina so tugenda kugezaako okulwana ekyo kubanga kalica n'obuwangwa byebikumye byonna era byebikumye uganda senga ennono evaawo n'obuwangwa buggwawo ensi yaffe